Government ya Uganda eyongezayo okulonda okw'obukiiko bwa LC ku byalo n'emiruka oluvannyuma lw'okulwa ssente nti ezitegeka okulonda kuno nti nga government eziwenjeza mu kiwato ng'amazina. Ekisanja ky'abakulembeze b'oku byalo n'emiruka kigwako olunaku lw'enkya oluvannyuma lwa minisita avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi okukyongezaayo okumala emyezi mukaaga ku ntandikwa y'omwaka guno gwe tulimu. Gavumenti ya Uganda olunaku lw'eggulo mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa mu katabo k'amawulire aka gavumenti aka Uganda Gazette yalaze nti ekisanja ky'aba LC kigenda nate kwongezebwayo okumala ennaku endala 18 okutandika ne ku lw'okutaano olwa ssabbiiti eno. Guno si gwe mulundi ogusoose nga gavumenti ya Uganda eyongezaayo ebisanja by'obukiiko bwa LC nti olw'okubulwa ssente ez'okuteekateeka okulonda okw'enkiiko ezo ez'ebyalo n'emiruka ng'egamba nti bulijjo omuyonjo omutono gukyamye enkoko ekyensuti. Minisita avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu mu gavumenti ya Uganda Rafael Magezi ategeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabasa mu Jugumiza Ggwanga nti gavumenti ekyalemereddwa okufuna ssente ez'okutegeka okulonda kwa LC. So tujja kuongeza maso sanja chakwe kubanga esente tetunazifuna ezokulonda ezobukiiko bwa LC. Okay. Eyo position yaffe nga gavumenti. Mu mwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde Minisita Rafael Magezi yayanjulira Paalamenti etteeka gavumenti mwe yayitira okwongezaayo ebisanja by'obukiiko bwa LC oluvannyuma lw'ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti nga bakulembeddwamu omubaka wa Paalamenti omukyalo wa disitulikiti ye Wakiso Betty Ethel Naluyima okwemulugunya ku tteeka obukiiko buno mwe bwali bukolera. Abazigu abatannategeerekeka nga babadde n'ebijambiya basuzizza ekitundu ekyewakaliga mu ggombola y'e Lubaga ku bunkenke bwennyini balumbye abakozi ba Mobile Money nga banyuka babanyaze ensimbi ezitannamanyika muwendo nga babafuukidde balumbaganye nga mpalaata ya mbuzi erekerera omutwe n'emera ku magulu. Amaduuka ga Mobile Money asatu geeganyagiddwa nga bagakolamu bakubiddwa bubi nnyo era baddusiddwa malwaliro ng'embeera gye balimu si nnungi n'akatono nga babakubye beeyisizza mu ngeri yazirinda b'olwange tawa musibe emmere. Bino bijjidde mu kiseera nga poliisi mu Kampala n'emiriraano yakakwata abavubuka bana mu bitundu by'e Nateete nga bano nabo baasangibwa n'ebijambiya ssabbiiti ewedde nga balumbye ebikomera by'abantu nga balina n'ekimundu ekijingirire. Abatuuze abeerabiddeko n'agaabwe bagambye nti obunkenke bubadde bw'amaanyi nnyo okuyita mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero mu bitundu by'ewakaliga. Ababbi bazze wano sikirezinkyano bukaaga ne kuvaako abantu badde 8 ne bandika okubba bakubya amajambiya ku bokisa Mobile Money omukazi aziise buzisi n'abawa ssimu zonna ne ssente zonna ne babitwala. Kitegeeza mu kitundu kyaffe mulimu ababbi abakulembera abo ne bajja kubanga bazibaga awo ne Mobile Money ndala gibatulagidde ono omulago batulagiridde so kuli kubunkenke abantu bazirise. Matias Senvuma akulira ebyokwerinda mu kitundu ky'ewakaliga awanjagidde ab'ebyokwerinda ababasingako babayambeko ku bubinja bw'abantu abatambula n'ebijambiya obudde obw'ekiro. Ekibinja ky'ababbi ababadde ku bodaboda nga bagemulidde amajambiya amapyattuku bazinzeeko ze Mobile Money zonna eziri mu kitundu kyaffe Mobile Money ne bazibba. Tebavudde wano okuwoka wakati bababbye bavudde wano ere waffe ne bambuka ku Pokino Road. Bonna bonna abalaze Mobile Money bonna bababbye naye saawa zino mu kitundu kyaffe kino abantu bali ku bunkenke batuyambeko bannanti obubbi bususe mu kitundu kyaffe naffe tukola tuteezingirire naye ebisinga poliisi etulekereramu. Poliisi y'e Nateete etuuse mu kiro n'etandikirawo okunoonyereza ku bunyazi buno obubaddewo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakukyusibwako chok mail omutwe gukuluma musujja mugongo magulu oba tewewulira bulungi nywa chok mail okwongera amaanyi mu basirikale b'omubiri gwo okulwanyisa n'okutangira endwadde. Eddagala lya chok mail lisange mu famasi zonna era lyakakasibwa ne NDA. Kimenya mateeka omuntu okusaalimbira mu kifo ekitali kikye nga munnamateeka Abudu Nuru Kinene bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 32 aka P
Penal Code Act oba eteka erifuga ebibonerezo kimenya mateka omuntu yenna okusaalimbira mu kifo ekitali kiki nga tafunye lukusa lw'oyo nannyini kyo oba nannyini kifo ekyo era singa atwalibwa mu kkooti omusango guno ne gumukka mu vi asibwa omwaka mulamba. Wazeo olutalo wakati w'abakulembeze ba NRM mu gombola ya Masulita mu district eye wakiso oluvannyuma lw'abamu okubalemesa okusinkana President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa bwe yalinga agenze mbitundu ebyo ng'akuza amazaaliwa ga mukyala we Janet Kaine Mbabazi Kataha Museveni gye buvuddeko bone babasenza Lutinga Kikere. Ngabiri mu musanvu omwezi ogwedde President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yeetaba ku mikolo egy'okukuza amazaalibwa ga kabiyitewe Janet Museveni nga gwategekerwa mu ggombolola y'e Masulita wabula nti abakulembeze abamu tebaasobola kugwetabako olw'okulemesebwa bannaabwe. Nyini ntebe wa NRM mugombola ye Masulita Salongo Muwada Namwanja alumiriza eyaliko mubaka wa Busiro North mu parliament Dennis Sozi Galabuzi nti okweko baana n'abakulira ebyokwerinda mu kitundu ne bamufulumyako ekiwandiiko teyali ateekateeka okutabangula omukolo ogwo era kino kyaviirako okumulemesa ne banne okugwetabako era nga bo emikolo baagiri bbalinga mudalizo. Salongo Muwada Namwanja ne munne Moses Mayanja bwe baalemesebwa okwetaba ku mukolo guno baakunga abantu bawuubire ku President Yoweri Museveni wabula era ate baali babalemesezza nga bagamba nti abantu bano baagala kutabangula mukolo. Nyini ntebe ono wa NRM e Masulita Salongo Muwada Namwanja alangidde yali omubaka w'ekitundu ekyo Dennis Sozi Galabuzi nti omutima gwe mukyafu obwenkanidde awo nga si mulungi n'akatono era nga munda muyali n'obutaagaliza bungi. Tono njagala kusabira uchisi wa president nti mwachiso mno na dalamu Busiro North agendele nyo report season ezivayo ezimu bagiso webazikola ezisinga ziveramu obuchai ezimu ziveramu obutakanyo weveramu chitundu wakati wa wabanda byabufuzi abegwanyi zebifo na abakulembeze norecho njakufu mbina ne Galabuzi orwe mkole yojaina iyo kubela nti aluza umundu wabela ngatamu wagira aina kumuteka kobi failo failo Galabuzi bodi ano influencing bagiso wakore kumuada chia manuwe na lemu failo atolo ono umundu ataina muasirizi atali na amomanyi kitegeza ne makomera agamu abantu wabaliyo baliyo lwa mpalana sosiru wakubante jemisange jibafunani zibachu na chika kasiza. Ye yavuganyako ku bwannyini ntebe bwa district eye wakisomu na NRM Moses Mayanja naye alumiriza Dennis Sozi Galabuze yali minister yali mbaka wa parliament w'ekitundu ekyo nti yefudde enjovu y'okukitundu nga kyagambye nti bote bagenda kukikkiriza okubatuulako. Waliwo abakulembeze abamu abalowooza nti be bannannyini kusalawo mu Masulita okusingira ddala nti buli kintu ekitegebwateekebwa mu Masulita bwe balina okukibeeramu bwe batakibeeramu nga bakubira poliisi nga bakubira ebyokwerinda babiyimirize naye ng'ate ffe abawangalidde mu kitundu kyaffe kye Masulita ebyo tebyaliwo naddala mu NRM omuntu otegeka omukolo gw' NRM nga gwa bantu bonna ebyo jja kwesanga ng'ate NRM eserebye nnyo mu Busiro North olw'abakulembeze abo abalowooza nti bo bajja okubanga basalirawo abannamasuliita tebataliimu tekirina kubeerawo okugeza omukulembeze w'eggwanga ne maama bajja mu kitundu gw'ojjawo amaanyi agagamba abantu bajja kumuwuubirako. Tugezezaako okunoonya minista Dennis Sozi Galabuzi eyali omubaka wa paalamenti ow'ekitundu ekyo ekya Busiro North naye essimu ezimukubiddwa zonna tazikutte. Kizuuliddwa nti omuwendo ogwa bannayuganda abakooye entalo eziri mu bibiina by'obufuzi ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti gweyongedde obunene ng'abamu batuuse n'okwejjusa nti ekyajjisawo omugendo ogw'ekipooli ogwa movement okuleeta enkola ey'ebibiina ebyobufuzi. Alipoota y'ekitongole kya Afrobarometer envanyuma eraga nti newandibadde nga bannayuganda bakooye okulemberwa omukulembeze n'ekibiina ekimu okumala emyaka emingi ddala naye nti ate n'okwerumaaluma ebiri mbakulembeze b'ebiina by'obufuzi ab'oludda oluvuganya nakwo kubatamye era kubanyiyidde ddala. Alipoota eno eraga nti obuwagizi bw'ekibiina ekiri mu buyinza ekye NRM bweyongeddeko mu bitundu ebyenjawulo okwetooloola Uganda nga kino kivudde ku bukuubagano obuli mu b'oludda oluvuganya gavumenti abamu ne batuuka okwetamu oludda olwo kwe bali ne basalawo bagende mu NRM. Okunoonyereza okwatuumiddwa okuva mu mwaka
kuno okwatunuliddwa kuva mu mwaka 2012 okutuuka 2024 kwalaze nti mu bitundu ebya Buganda nti obuwagizi bw'abaludde oluvuganya gavumenti nti bukendedde muko ku bitundu 40 ku buli 10 nti nga kwe byali buwanuseyo ko kudda ku bitundu 32 ku buli 10 nga byebiserebye mu mbeera eno eragiddwa mu alipoota eno. Alipoota erera zenti mbukiika kono bwa Uganda aboludde oluvuganya gavumenti gye baali balina obuwagizi obw'amaanyi ate bwongedde okukendeera nga NRM ate ebiro bino nti eyongedde okuwambayo. Alipoota eraga nti bannayuganda bagamba nti waakiri basigala ne gavumenti eri mu buyinza nti bali mu bitundu 5-3 ku buli 10 nga ba baagala enkyukakyuka n'okutuusa kati nti bo kati bali mu bitundu 4-7 ku buli 10. Kibirige Francis eyakulembeddemu okunoonyereza kuno okuva mu kibiina ekya Afrobarometer agamba nti buli akwatibwako alina okuddamu okwetereeza ku nsonga eno. Kuyomba ne balemu okukkaanya ate jjukira nti abantu baffe abasinga wansi ebintu bino ebimu tebabitegeera genda wala buziba bwabyo kibalekanga kibanga omwana yewaka nga taata ayombye ne maama maama n'agamba kansibe ebyange oba taata n'abalekawo ogenda naani bwenza okuba wali odde oyagala kusigala ne taata oba wayagadde kusigala ne maama kwegenda weesanga izire kusalawo waju ebyobusuzi bya wano bibaddenga abantu abagamba nti nze ng'omukulembeze singa bwe nsalawo ne ŋŋenda n'abantu bagenda nabo naye abamu basigala ate be basigala bayinza obutasigalaawo obalese bayinza okugenda ewalala oba ne batuulaawo kabalaza kyekyo kitulaba ekyo nti enkyukakyuka ezibaddewo mu bukulembeze n'engeri ebikulembeze by'ebibiina by'obufuzi biri ku ludda oluwabula gavumenti gye bubikuttemu kuneneŋŋana kwabyo kuleetedde abantu abasinga okuvaamu enkyuka. Kibirige Francis agambye nti n'enkola y'ebibiina ebingi mu Uganda bannayuganda abamu balaga nti bagikooye nga ekizibu kino kyeyolekeddeko ne mu mawanga amalala. Nti okusereba mu ngeri abantu gye batunuuliramu enkola y'ebibiina bino ebingi evudde olw'okuba nti ebibiina byaffe bye tulina mu Uganda wano ne mu regioni eno tugerageranyiza ensi ssatu Uganda, Kenya ne Tanzania nti birabika byonna biringanganga maama waabwe y'omu tulabika tugoberera bakulembeze be tuyita ab'amaanyi mu kifo ky'okugoberera ennono eziri wansi mu bibiina kwe bizimbiddwa tulabika tugoberera mugendo tulabika tugoberera sizoni ne tulema okuddayo okugamba nti ekibiina kyaffe oba ffe kyetukkiriza kisimbiddwa ku misingi gino ogwo omulamwa gwe twagala. Kati okukyusakyusa okwo naddala okubaddewo mu kuva mu mwaka gwa 2019 tulabye nti gukosezza nnyo ennyombo okwawukanamu okwekutulamu kwaleetera ebibiina byonna okufuna amalibu. Wabula akulira ekiwayi ky'ekibiina ekya Forum for Democratic Change ekituula e Katonga era nga ye Lord Mayor ow'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongo Erias Lukwago awakanyizza ebifulumiddemu alipoota eno ya Afrobarometer n'agamba nti bigendereddwamu kumala mu maanyi abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Okulaba nti banafuya abantu mu mbeera zaabwe ez'enkyukakyuka era nga baagala okutuukiriza kirimu Amuru Kaguta Museveni kye yali ayogedde nti wetunaatuukira 2021 nga tewaliwo opposition wetunaatuukira 2026 nga nga Uganda eri one party state so ekigendeko ekyo kyakuteeka mu bantu bwongo kiri kalikyuleete nteeka mu bantu bwongo ekintu ekirowoozesebwa nti Uganda ebeere one party state ebeeremu erimu ekiina abantu batuulidde ku famire emu ya mwami Yoweri Kaguta Museveni. Ye akulira ekibiina ekya People's Progressive Party Abdu Saddam Gaira akkiriziganyizza n'ebyazuuliddwa nga agamba nti entalo eziri mu bibiina by'oludda oluvuganya naddala FDC ne NUP nziraga nti ebyo ebyanoonyerezeddwako ddala byandiba ebituufu ng'ab'oludda oluvuganya kye balina okukola kwe kwetereeza nga bukyali. Naye kuyinza n'okuba nga kulaga ekifaananyi kitono ku kye bayita apase abantu okuggwaamu amaanyi nga tubamazeemu essuubi engeri gye tulemeddwa first of all engeri FDC gye yayawukanamu ebiwayo ebibiri abantu eyo yabakuba wala DP okugenda mu NRM ne batandika kukolagana bonna abantu baali tebannaba ku recoveringa kuva mu ekyo ate FDC neyawulamu kakati trust yonna abantu baali bagitadde mu National Unity Platform naye ekibiina kya National Unity Platform
n'ebintu byonna n'ekibyonoona ekyalemererwa okukwata ensonga eyali entono ennyo era eyali ennyangu y'okukwata. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri ssatu, omwezi ogw'omusanvu ogwakasambula omwaka ogw'2024. Bulwali bweluti mu 2017 gy'emyaka 7 egyakayita, eyaliko mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala ow'emmamba Dr. John Ssebaana Kizito yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 82. Oweekitiibwa Dr. John Ssebaana Kizito eyaliko ssenkaggalo owa Democratic Party yafiira mu ddwaliro e Nakasero gye yali amaze ssabbiiti bbiri ng'ameggana n'obulwadde oluvannyuma lw'okusannyalalako ekitundu bwe yakubwa obulwadde obwa stroke. Ssebaana Kizito bwe yali ng'akyajjanjabibwa mu ddwaliro e Nakasero mu ngeri etali ya bulijjo, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yasiima n'amulambulako mu ddwaliro anti yali omu ku basajja be ab'ensonga ddala era abakwatanga bo era Obuganda bwamukungubagira nnyo bwe yafa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajansi Progressive Secondary School eweza Kajansi mailo 7 ku lw'Entebbe, essimu noti 7 noti 6 emu 6 emu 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 6. Obwama buyitingana e South Africa oluvannyuma lwa President Matamela Cyril Ramaphosa okulonda omusajja omukyamu eyali omubbi kungwa obwa minister mu government ye mu ngeri y'ebyomugagga bijja byokya omusota tagukkiriza kujja gy'ali. Guyton Mackenzie omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya The Patriotic Alliance eyali omubbi wa banka n'antawunyikamu era omukozi w'ebikolobero Kayingo, President Ramaphosa yamulonze nga minisita w'ebyemizannyo mu gavumenti ey'ekintabuli. Mackenzie olwamulonze ku kifo kino n'agenderawo ku sekanyumiza Twitter n'awanikayo obubaka obweyozaayoza ng'ataddeko n'ekifaananyi kye ng'ali mu ngatto z'ebyemizannyo ng'agamba nti yazze kuweereza awatali kudda mu bya ebyo byebinkanga ng'omuwabutu awulidde kizuuzi. Wabula okulondebwa kwe yadde ng'abamu bakusanyukidde nga bagamba nti n'omubi akyuka n'afuuka omulungi, naye abalala kubanyiizizza nga bagamba nti akantu tekayinza kubanga kaamuggweramu ddala kubanga obubbi yabulwamu ng'ate yabutandika nga muto ddala nga yatandika okumenya bbanka nga wa myaka 16 ate nga yayinanga n'akato wamu n'enkulu ng'ezo bategeeza emmundu nga tebamanyi obanga ebintu ng'ebyo takyabirina. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusi wako Supertech akuma kayamba motoka yu okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12 kuchikumi sako kukuma ingini ya yonga namu nobutafu wachika okuma nyabisinga woku baku 0 msambutane emu nyamu kaga 0 0 emu 2 ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute Busabala abaku wabu kugumu vya engineering technology ne business kudaraja certificate ne diploma novela wanja ulo mukatare kebye milimu. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi balabudde ku muze ogukuze ennyumba vubuka ogw'okwekubattatu, bakizudde nti enjokyo zino enzungu ezeekubwa ku bitundu by'omubiri eby'enjawulo kye kimu ku makuba agayinza okuvaamu kkookolo w'omusaayi akyasenye ebiro bino. Abayivu mbuto abazadde be baateranga emmere mu kigere kya nvubu ne baliira wamu ng'abato. Okunoonyereza okw'omulundi guno bakukoledde ku Lund University mu Sweden ne balondoola abantu 1555 n'omusobyo okumala emyaka 10.